Okay, a Uganda lifestyle mukutu kwetu sinzira kubanga tubawereza muri mutya mikono jange mwe bali kuberayo. Kansubire muri bulungi mbagala nnyo nyini ddala nnyo nyini ddala. Mwe bali nnyo kubanga mwe kumira yo. So checho. Kana nikale full figure no nakoze kutola full figure mwa ndoza mwajira byeko full figure bo yaberedde nga bamwa wabira. Bali batekateka mwa wabira bamusubizo kwa agenda mu koti nga bachimukira kachiwedde. That is Catherine Kusasira, Sophie Gombia, nono mchala Evelyn Lagu. Wabula, nebubi ulida walingu mchala fulfiga alajana, yala zenga ati demuko. Nene, kanda gango manyo mtu. Ibi hao. Ibi ya kavaya mavanyu magaraga, nti fulfiga ono, awele de sawa abili munya, okubanga yetonde de Catherine, Evelyn Lagu, ne Gombia. Otherwise, if not that, singa ba proceeding ane court cases, gugenda musiga agenda kuba atekebwako omusango akusasula obukadde bisatu. So I know options bidi either ya kwetonda bayimalire bweru wa court oba ba proceeding n'ensonga za court ogendo kakananga ebinava ebinavayo bali bali ko lawyer wabwe go bayita Sempebwa Katende then tetumanyi ani agenda okubeera lawyer wono omukulu full figure. So that's the case. Ebyo byebivaamu singa obeera nga tosobola kwekumako n'ofuka nuisance mubanga ebyokusaaga naye these damages so okudamaginga obulamu kati wuyo ogenda mu kooti bagenda kufuna n'ogenda spendinga time court case ezibi kyatosasule ne sente you know ebitu bintu batulina okwekumako singa tutandika okugambako nti gundi lekeraawo owe nolekeraawo otherwise kikali kino kigenda mukosa personal okitegeera ogenzeko record enkyamu ogenzeko omusango mulamba abaloya bagenda kutulako sente ezo checho tujja kwatu updates ku bina bivuddeyo tulabe oba either oba netonda batagenda kwetonda kwata mulazi tuwamulabe ddanga yekandaga ya Uganda lifestyle mukutu kwetu sinzira okubanga tubawereza.